n'entuula n'endya. Natambulanga nengenda beti nakibuuka n'angulira omugoye n'engulya. Wali ku dduuka. Where was the church? Naye nga bampaana era ndi muwala waabwe. Waliwo omuzadde azaala omwana n'atamanya bw'ali. Ne bwe nandigambye nti embeera yange embi yatuuka ekiseera n'eyabika n'egenda mu mawulire. Tewali bishop, tewali aposto, tewali musumba. Yanoonya babirye. Ne lw'embeera omukazi ow'amaanyi oyo akyusizza worship mu Uganda. Sirowoosa nti babirye ne balanfuna ekizibu kiddire eri ekintuukangako. Saagala. Kyovaolaba mbagamba nnyo. Maama wo tomulinda kuko otwala ebimuli ku ntaano. Ekintu ky'ontampadde nga ndi mulamu sirowooza nti ogenda kikolera nnana gwendeka emabega. Labbani yakolera Amini Yakobo yakolera Labbani emyaka 7 ng'amunyaga. N'akaabira Katonda n'amugamba Katonda amponye omusajja ono. Naye nga buli embuzi we zizaala sizaala temuli bitanga. Mukama n'amuwa amagezi n'amugamba kwata akati okasale kajjemu ebigondogondo okasinde mazzi. Buli mbuzi enajja okunywa n'etunulako ejja kuzaala embuzi ey'amagondogondo. Weetaaga Mukama akulaga akati akagenda okuzaaza embuzi ey'amagondogondo. Era emyaka wejaggwako nze kye mbagamba mpuliriza. Munvuma, munjerega, ate mbaagala. Singa sibaagala, I wouldn't be here. Singa sibaagala, singa nabatadda. Nfuba ne munfumita, ne nfuba ne munvuma, ne mbanga bivaako. Naye simanyi lwaki Mukama yantika omugugu gwammwe. Yandinnyambye n'agunzifuula ne mbata baabumma. Mbabuulira. Mbabuulira. Weeti bwe neesiba kuyunaga n'enfuba n'enfuba ne muntaagula paka bwe nagita wansi weeti. Era bwe nagita bwe kuyunaga n'egwama. Ekitiibwa kya Mukama ekyo kyogera nze babirye emyaka 12 bwe mba ng'ekkanisa tennyambye. Bw'obanga waliyo omusumba asobola kugamba nti nze Judith yankubira essimu nga bamubanja. Judith yankubira, waliwo omusumba gwe nakubira essimu nga bantu balaluzira. Let me tell you this. Omanyi obulamu bwammwe mmwe mukyali ku 15, 15, okaabira Mukama oli wano naye teri poliisi ekunoonya. Ekizibu kyo mukiriko ggwe n'abaana bali mu ntumbu ezo bokka, tewali mulala akimanyi. Poliisi yali entwalo. Walinaka wa high court wali n'enkubira omu ku ba bishop of bishops mu Kampala wa ate ng'oli engeri gyansuusu twandabira ddala akola ki yaŋŋamba mwana wange guma bakutwale bulijjo abantu bagenda mu makomera ne bavaayo naawe ojja kuvaayo naye nkuba akafaananyi nina akaana kange kamu bagende bansibe akaana kange kano kagenda kulagawa. Nze babirye ku nsi kuno sirina mwana wa mmange gwe nava naye nti ono mwana wa mmange tuli babiri same blood. Kato yaddayo ne nsigala bw'omu. Kati don't even they have become another stepmother for me. Don't. Ennaku gye nnina saagala bumwongereko. Musumba mutumenye emitima, honestly. Oba nti mubamenye nze mummenye. Kubanga kaakati nze babirye sirumba muntu naye embeera ka ne mpulira onayogera kiri onayogera kiri naye tewali amanyi babirye bwe ndya tewali amanyi babirye bwe ntawanye na Kampala wano nga CPS bampita okukola zi statement ne tupipira ne beti oyo n'agamba tugende tofaayo bwe nafuna manager n'ayimirirawo okutambula we tugenda naye nga basuba tebakimanyi. Ebyo muliko nga tebakimanyiza ekyange kyavuuna kyawunyanga kivundu ky'e Kampala. Buli musumba yakimanya. Kubanga ne Ssaalongo ontalo w'e Masaka yapanga e Masaka. Najja n'agamba babirye oli wa mwana wange jangu kusabire. Ye musajja yavaayo najja. Ntalo oyo.
ye yavayo ngagaba bidyo ojja kuba bulungi. Ngenda kujimirira nawo ye ojja kuba bulungi. Singa yalina Kampala ntale yandigimpadde. Yandaga omutima naye nga taata naye talina. Era Saro Katonda ng'akyali mulamu gw'alimpe sente ndiggulire emmotoka ekyo nkyeyamu. Gw'alimpe sente ng'akyali mulamu. Saro ng'ontala alibawo obujulizi. Ntambudde naye olugendo akimanyi kendyako kaalyako. Lwaki? Naye ntandike ku zino weebale nnyo ddoola kikumi. Mukama agwa nnyo omukisa. Oyo bamuyita Keni Miziki. Tweyansisa nnyo Keni. Babirye nakaaba siina ofiisi ya musumba gye ssaatuuka mu Kampala wano. Wamma Saro ngo weeriire weeriire. Babirye nakaaba. Nange nina abasumba bange gye ndaga namwe mulina mwe gye mukola ki? Njagala okubagamba ekintu kino. Gwe mba nina gwe nkosezza. Ataddeko obukadde butaano manejja. Bino bye twogerako Saro ng'ontala ajja kujja emmotoka agibalage kubanga manager wange atunda mamotoka. So it's not a problem. Mulekemba bulire ebintu bino. Saro. Bino bye twogerako Saro ng'ontala ajja kujja emmotoka agibalage kubanga manager wange atunda mamotoka. So it's not a problem. Mulekemba bulire ebintu bino. Saro. Wamba tugende mu maaso. Mulekemba bulire ebintu bino. Buli muntu yenna Katonda ina password egenda okujja woli ekuteeke waggulu. Naye njagala nkubuulire tewali n'omu agenda kwekaka kubeera waggulu nga Katonda takutadde eyo. Ekyokubiri, Balamu ne bwana akolima tewali akolimira Isirayiri. Ekyokusatu, njagala okubagamba emitima gyammwe gibeere pure and clear. Omutima gwange naguwa Mukama. Mbadde naawo ne mbatula ne mbwatuka n'enkaaba. Abamu sibalabangako sibamanyi. Sibamanyi naye ate bye munjogerako binsinga n'obunene n'obuwanvu. Nabasonyiye dda. Abamu si mmwe era si mwenna naye abasinga mu mmwe. Kugamba muleke mbabuulire Yesu nkiddamu effumu eryamufumita teryava wa Kerode. Teyalina buyinza. Babirye mu nsi ntambula naye amaanyi Katonda gatuwadde gasinga buli maanyi gonna agali mu nsi. Fetuli kitangaala ne wajjako amataala gano gonna emmotoka n'eyaka wali ekitangaala kidduka kyo amini ekizikiza kidduka kyokka. Katonda atuwadde amaanyi okumulisa ensi. Naye nga bye tugenda okumulisaamu yagamba we follow. He leads and we follow. Katonda yamanyi ky'ogenda okuba ne kye ngenda okuba. Kyammanyi kiri kimu. Eddoboozi lye nnawulira Babirye nali ku lusozi wano. Saawa 11 ezakawungeezi 1998 nga ntambuza bigere okuva e Makerere. Buli weekend lwakutaano ne tujja wano okusaba. Eggulu ne lyeggula bwe nti nga ndaba mu maaso gange. Lyeddoboozi lye nkyawulira emyaka 12. Terikyukangako. Jangu nnyo okuliwulira nerimala neribula. Era bweribula kirabika. Era tumanya. Naye njagala nkubuulire Babirye Katonda nandeka waggulu esobola kusigalayo. Ekyo njagala okimanye. Bayibuli egamba weegendereze nnyo tokomanga ku oyo asikiddwako amafuta. Kyovola bantya okubakomako mwafukibwako amafuta mbesonyiwa bwesonyi.
Ekira kyenjagala okubagamba kikino. Yusufu yalina ebirooto. Naye abantu abaamutunda baavaawa. Abaasima ekinnya baali baawa. Abaagamba tusale endiga waakiri olugwe tulisiigeko omusaayi tugambe nti baamulidde baavaawa. Kyatta ekirooto kye. Ne Misiri yasigala ki abafuga yabalinda n'abafuga. Njagala nkubuulire. Ensi Katonda bw'akukaka amafuta ejja kuvunnama oba eyagala oba teyagala. Katonda gwenkaabiridde okumala emyaka 12 mpulira eddoboozi lye ate mmumanyi. Mu myaka 12 sifunangayo musumba mpandiikira luyimba. Mu myaka 12 sifunangayo musumba ansasula ssente za studio. Mu myaka 12 sifunangayo musumba afunye kwolesebwa. Naga babirye nalabyenga ogenda kukola bw'oti 2:18 okole bw'oti 2:9 sikifunangayo. Bishopu alibwa omu wano yekka naye bangi abali emabegawo mu nsonga ng'ekwatagana ku Judith. Sizimanyi bubungi zonna naye nga zikwatagana ku Judith. Neene neebuuza Katonda antuusizza waneeno. Baaliwa nga sinayimba kayimba akamwaka asooka. Baaliwa nga nkaaba. Baaliwa nga nsinda. Olwaleero ansaasidde omunazaaleesi. Antadde waggulu ninganga emboona bakutta amayinja bakuba. Ebigambo bishop bye mwogera environment talimu Katonda. Nagira kunzita buli lukya. Era mbadde nga bishop tibampa scholarship mu America, maze ebbanga nga saagala kubeera mu America. Olw'ensonga nti saagala mwana wange kulya mu mbeera eri, environment talimu Katonda. Naye olw'embeera mpulira ekirowoozo, nange nziruke nga bezeekeeri tubeereko eyo. Toneegayirira kuba oli nawe toneegayirira sirika. Because I'm not sure whether you are genuine or you're flattering. Ife nakowo bunafusi bw'ekkanisa. Njagala mwogere amazima. Bye bigambo ebimu era binaga Bishop Kiganda namukubira essimu n'agamba ndi mukaawu nnyo. Naye nga mmenyesa omutima gulwadde. Omuntu tomumanyi, tamanyi bw'osula, tamanyi bizibu byo, tamanyi kitaawo, tamanyi maama wo, tamanyi baganda bo, tamanyi na bw'osuza kiro ekyo. Naye ali ku redi ya kufumita. Simanyi biro bye nsize mu buli linnyo. Naye olwaleero ndi mu maaso ga Mungu. Abayimbi, abasumba, sirina gwe nali nnumbye maka gammwe, sirina gwe nali nnumbye private life ye, sirina gwe mbuuza bifa wuwe, simanyi na missioni zammwe.